waliwo agazze akawungezi ka leero nagogeddeko olunaku lw'eggulo era abamu ne mutantegeera ne mbagamba nja kudda era bugenze okuziba nga waliwo ebigenze maaso era bye ngendo bawa mbawe ne message ey'enjawulo saamutagging right honorable Mathias Mpuuga Nsamba webwongeredde akawungezi k'olwaleero ng'ekibiina ki National Unity Platform kimaze okufulumya ekiwandiiko ekikakasa nti ye Honorable Mpuuga Nsamba agobeddwa ku kifo ekya Commissioner wa Parliament. Kigambibwa nti omukulu ono ensonga ezimukwatisizza ku nkoona mubaddemu obulimu enguzi. Ekibiina ki National Unity Platform kirwanyisa Mwami Museveni ne gavumenti ye olw'okulaba nti bwe basibyewo enguzi mu ggwanga Uganda ensimbi y'omuwi w'omusolo efuluma engeri y'ekyeyononere kyokka nga teriiko mbalirira. Gavumenti ya Robert Kyagulanyi Ssentamu erwana nnyo okuteekawo embeera ey'obwenkanya mu ggwanga Uganda, naye ate kiba kya buswavu nnyo okuwulira nti ate ne munna NUP ate naye alidde ensimbi y'omuwi w'omusolo mu lukujjukujju, kyokka ate enkya atuule ku ntebe y'emu ne Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abalabi bajja kwebuuza nti ate kati biki bye mulwanyisa? B'otuula nabo mu ofiisi ate be bali enguzi, kyokka ate ne mubaleka mu ofiisi baweereze. Bw'atyo ebigambo byatandise okusaasana nti omukulu ono yaweddwa obukadde 500 obumusiima, ne basalawo okunoonyereza obukadde 5 baabadde bamusiima ku mulimu ki ogwo ogw'amaanyi gwakoze. Kigenze okuzuulwa nti ensimbi ezo wabaddewo ebigendererwa ebikusike bye baagala okuyisaawo, era bw'atyo Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu n'agamba nti tukooyo tulabisanga, tukooyo twogezangako. Omukulu asooka addeko ebbali n'olw'ensonga eyo tetwagala bali banguzi mu kibiina kyaffe, tulwanyisa nguzi ate mwe mulwana na nguzi. Tutambula ne Haji Ssettuba nno omusomi w'edduwa yakutuusaako pulogulaamu zaffe zino. Haji Ssettuba bangi bayambye mu nsonga eno ng'abasomera busomezi dduwa obulamu bwabwe ne bukyukira ddala. Bangi bagezezzaako okumukubira ku ssimu era nga bakomawo ne beebaza ne bamugamba nti musajja watuyamba nnyo. Kitegeeza nno nti gwe naawe atanamukubira ku ssimu kekadde omunoonyeeko omubuulire ensonga z'osinga okuyitamu okusoomoozebwa. Mukubireko ku ssimu akusomere ku ddwaze, wamma naawe ojja kuvaawo ng'oli mumativu. Essimu k'osobola okumufunira nno eri 0703 31 39 25. Mukubireko ajja kukuyambira ddala. Agazze akawungezi ka leero nagogeddeko olunaku lw'eggulo era abamu ne mutantegeera ne mbagamba nja kudda era bugenze okuziba nga waliwo ebigenze maaso era bye ngendo bawa mbawe ne message ey'enjawulo. Saamutagging right honorable Mathias Mpuuga Nsamba right honorable Mathias Mpuuga Nsamba njagala abeere ku vidiyo eno. Dr. Abed Bwanika njagala abeere ku vidiyo eno. Nsaba vidiyo eno ebeereko ababaka ba Parliament bonna abava mu kibiina kya National Unity Platform n'abantu mwenna njagala mubeere ku vidiyo eno. Ntandise ntya? Najja ne mbagamba struggle eno gye tulimu ne revolution gye tulimu tuli mu bya ddala, tetubangako mu katemba. Era Oweekitiibwa President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tannajja mu bukulembeze buno twalinawo abantu abeeyitanga ab'ebitiibwa, ne tubeerawo ne baprofesa, ne tubeerawo ne bannaddiini, ne tubeerawo n'abasomesa, ne tubeerawo buli kika kya buli muntu. Naye abo bonna ne balema okutukulembera, abo bonna ne balema okutwala omulimo guno maaso, nga badda mu kukwatagana ne Nakyemalira, badda mu kudda mu mpitambiza Nakyemalira kumuweeweeta. Naye nga bamutambuza vidiyo neebaza mwenna abayibiridde ne Fred Lumbuye. Mwebale nnyo nnyo. Mukama abawe kye musinga okwagala. Abafuutu soldiers, bafuutu soldiers abajjidde ku zibooda, mwebale kuyimirira ne muganda wange Lumbuye. Kubanga tewali kye tuyinza mukolera Fred Lumbuye okujjako okumuziikirako kitaawe. Lumbuye byakoze mu struggle tebyogerekeka. Nzize nkibajjukiza buli lunaku, nenkibagamba, nenkibannyonnyola, naye abamu nga tebakiwulira. Abantu bazze ab'enjawulo, kaliba ez'enjawulo ne babeerawo, kubanga Lumbuye ne taata we badde basajja b'amaanyi abalwanirira eggwanga lyabwe.
ebigambo ebimu bye mutya okwogera ffe bamumira nsanafu bafuladi lumbuye twabyogera dda ebya Mpuuga twabyogera dda ne bapanga abavubuka ne banvuma mu mpalampa abakulembeze abavubuka ne bankuba mu mpalampa oyo ne tubagambe kiki kigenda maaso kiki mulaba kati nno mbeebaza mikwano gyange mwenna muganda wange Mapu Media buli omu ayimiridde ne Chemical Ali mwebale nnyo nnyo diaspora community abantu byonna gye muli mu bitundu ebyenjawulo mwebale nnyo obubaka bubadde bungi lumbuye mwamwadde obubaka bungi abantu bamwagadde oba tunakola live namba omanyi tuguddemu ate ekidumusi kati ekirite waliwo ali mu ttooyo agenda waluka buli ssaawa agamba ki ekigenda mu maaso eyo gye bayita struggle eyo gye bayita revolution taginga right saasobola muyita right honorable n'ebyekitiibwa nabijje taginga Mr. Mpuuga Mathias otaginga Bedi Bwanika otaginge n'akabondo ka DP block ntandise ntya najja ne mbagamba mu miransanafu mwababadde mu by'obufuzi ebbanga lyonna waaliwo abasajja ababaddewo ebbanga simanya DP block baprofesa simanya basomesa bannaddiini abakubi b'obutayimbwa bakinyozi n'abalala bonna ne tubagezesa ne balema okukola ekyo bannayuganda kye babasuubiramu ne badda mu kudda mu manyuma ga Yoweri Museveni n'okwebuzaabuza ne tusaba essaala nga tulaba gye tulaga omusajja Yoweri Kaguta Museveni ng'ayimiridde ku magulu ga abiri agamba 2021 tewagenda kubeerawo revolution tewagenda kubeerawo opposition abantu ne bayimuka Katonda n'agamba waliwo omusajja gwe bayita Kyagulanyi Robert Sentamu n'amuyiwako amafuta Bobi Wine yali alina amalaasi ne bamugamba gasaleko ba Bishop Cyprian Kitolwanga ne bamugamba gwe asobola n'ayimirirawo ku magulu ge abamu basooka okugaana omuwagira olw'okuba baalaba era abamu bwe bajja okwegatta ku NUP by then people power Babedi Bwanika nga babuuza omugabo gwange bamabike projekiti yange nga bwe babadde bakola abamu ne balya ne ssente mu woko tuwaka olw'okuba kyekyali ekigenderwa kyabwe ife ne bakebiko ali ne tukkiriza tuvumibwe ne tugamba tujja kuteeka effeesi zaffe ensi eri tulamula era essaawa zino ensi eri mu kutulamula oba bwe tubadde tubagamba biri mu kusaaga ntandise munnange Mathias Mpuuga abadde kuba komishona yali Mathias Mpuuga ono najja ne mbagamba ku nsonga ya miliyoni 4 gwali muzinga ogwali gulina okuba NUP ku ttaka miliyoni 4 ababaka ze baafuna yakimanyaako era ne bakamaabe ne bamugamba omunyago gulina okuyita Mathias Mpuuga nsamba nemba ne mukolera video ne musaba ssebo miliyoni 4 mpulira era nga tabyogerako n'agamba waliwo abawoganira ku nguudo za Yeruzalemu abawoganira eyo biki nga message agiweereza abakulembeze b'ekibiina bwe baali bawoganira ku nguudo za Yeruzalemu Matayo Mpuuga kuba kati afuuse Matayo munnange miliyoni 4 ababaka ne kibalakira teyabayitako bagamba nti muzeeyo ssente z'ekibi muzeeyo ssente za Walumbe muzeeyo ssente z'ekinyampo ez'abanyampi n'agaana ne tugaba omusajja ono kiki nga gy'otutwala si gwe musaayi gw'abaliita Nabukenya ogwayiika si gwe musaayi gw'Abafulanka Senteza Yasini Kauma Ziggy Wine n'abaana bali mu makomera mwenga muli mu kulya kugajja mbuto omusajja n'abibalaatiramu ne ngamba mu miransanafu nkoze ntya ng'amaanyi nina matono ne bapolaaninga saga eyatwakagabo ne babikola Nobati Mau n'amukyalira mu office kaakati nga ebyo nkyabiresse miliyoni omukulu bwe bamujje ku bwaloopu kati muwulire ebyabaddewo nga bamujja ku bwaloopu munnange
omanye ekifo ekyo ekya komishona bakiremesa zaake n'ekibiina Katonda n'abayitiramu n'abagamba mukiwe Anita Amongi gwakyagaliza era Anita Amongi kubanga wali lwaki zaake bamugoba kuwa komishona kubanga wali we batemera ssente wali we batemera ezino ziddeno zino tuzeewe za mukazi kujjamu mbuto buno bwala bwe twagadde mu parliament awo we batemera zaake ne bamulwana ne bamukuba propaganda bamulemesa ekifo era abakulu abo abamu nga basika masuuti kyova olaba nze nakyawa abantu b'amasuuti abantu abo sima profesa sima babitiibwa be batuuze eggwanga lyaffe nga bannayuganda bali mu kudooba abaana bali mu makomera bannayuganda bamu tebakyasobola kujja kuziika bazadde baabwe bali ku mawanga n'osanga omusajja ya rabbi basajja mmwe mulimba naye mwasanze Kyagulanyi mujja kutya era mu ababaka ba palamenti abali eyabeewoleza simanya biki ndowooza kino ekiriwo mukiraba bino bya ddala tetuli mu kugezesa tetwajja kugezesaako nga mmwe bwe mubadde twajja kujjako Yoweri Kaguta Museveni n'akabinjake ssente y'ekibi eba yakibi Bobi Wine His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu bamuyita ng'ali ne babebekulu n'abayimbi abalala kutubonga naawe nga bamuwa biliyoni emu okwetaba mu kutubonga naawe Bobi obudde obwo yali ng'akuba muziki gwe n'agamba sigenda kukwata ssente n'azigaana Bobi Wine nga mbaka wa parliament bayiwako miliyoni aga 2 ku akawunti nga mbaka w'Ekyaddondo East n'azikwata n'azizaayo Matayo Mpuuga nga bamuteeka kuba komishona munange zaake nga bamulwanyi security eyajjowero Ssennyonyi ne bagikendeesa munange komishona waabwe ne bamuwa security era wali nga waayo obuyinza n'agamba Ssennyonyi soma akatabo waka popokoni nasoma akatabo ka popokoni kamulugidde okusoma ng'ebirimu ngamba omusajja ono nengamba kale nenkwata essaala olw'omukwano gwange ali eyo mu Amerika nangamba tusabe ne tusaba ettaka ne tulyogeza nengamba ttaka mmwe bwe kibanga kyekituufu omusajja ono ali waate mwena mwalika mwezi guno Mukama Katonda biikira Maaliya nnyabo munange Matayo Mpuuga ennaku ezo nga batuula mu palamenti beggalidde mu bizimbe essisi bawuuba obugombe bujja bugira bendera munange nasika amakoti Anita Amongi ebisambi awanise mu bbanga yenna alajjanga omulangaatira ne bakomishona baabwe anti abali ku mazima babagoba bazaake Mpuuga n'atuula wali ne baba kati tuteme omunyago Jowero temugezane mugamba Ssennyonyi ngabaga temugamba Ssennyonyi musajja watu Ssennyonyi ali eri alwana n'abasibe bali beggalidde mu kizimbe tyaha katubigabe bwe tuti Honorable Mpuuga tubadde twakuyiza kawaayiro nti buli abadde leader of opposition bamuwe emmotoka empya era ne mukyala waafune ssente bweziti ne bweziti era waliwo n'endala sengendo babulya ze mutannamanya kati nga batulaali nga bagamba Matayo Mpuuga miliyoni 5 sooka obikwate kasiimo okoze bulungi dikitata kyakwebaza mu mateeka beebaza bwe batyo kyemugamba Mpuuga abadde tasasulwa ssente za wa musolo abadde leader of opposition nga mbaka wa Nnyendo Mukungwe ng'asasulwa bannayuganda balina amalwaliro amabi mu olw'okuba munaye ne bamuwa 5 ne bamwongera n'endala 3 ku bakomishona bakomishona bonna ne bawa miliyoni ebyo 3 Mpuuga Matayo n'avaawo ng'alina miliyoni 8 erizimba eddwaliro Mannyo Gaseka erwabikere ng'osanga mu Nnyendo Mukungwe batulaga eddwaliro temuli ddagala munange Matayo Mpuuga bw'amala okusayininga akasente ke akamwenyomwenyo ne kajja n'agamba nno bino binyuma maama anti batuyita ba benchers n'agamba amazaake zaake yali anemesa ano bajja kukola
ono yaveeri omukulu bamusiime kaakati ne beerabira nti Katonda wa Kyagulanyi akola kiro na misana. The God of Bobi Wine works night and day. Kati Matayo Mpuuga amala okulya akawumbi ke ssente balidde afunye bali abantu bagamba omuntu omusiima kibi kiri mu mateeka corruption naye nga kye babala kiri kirala. Amawulire gafuluma gatuuke wa His Excellency Bobi Wine n'atekisoboka. When people are dying, when people are suffering corruption, tekisoboka. Bobi Wine ku kintu kye bayita corruption ne bw'obaani wallahi akwenaaba. Katonda yatonda omutima gwa Kyagulanyi. Bonna Uganda mwali esunyeeko kubanga Bobi Wine is a man of integrity. N'agamba mugiyite. Meeting inayitibwa Mpuuga Lwamukuwa olusimu. Owekitiibwa aliyo ka meeting ku nsonga ki? Agenda otuuka wali. Ng'abasajja tebaseka. Ebiri wabifunye 5. Timunange 5 nabifunye ne mateeka ga parliament. Ng'omanyo bwe batujja awo lawyer eyayambala ekyambalo nga tujje Muhammad Segirinya bwe bayogera. Omanyi balungi mu kuanalyzing ebigambo. Babisabika. Your Excellency, Mr. President, the leaders around, my young brother, Mr. Successor, ladies and gentlemen, as Article 45 classifies, Article 45 in the Constitution of Uganda, grants akasiimo Shagala mbuuza grants mu mirasa na fotegeza omusajja n'akozesa grants akasiimo batuwa era munnange ekyo kyabuliwo 10 bimusijja bagamba bye 5 byagudde era biri ku account era nganze sesuubira bikola ki bizaayo omukulu n'atula mu ntebe traska n'atamanya nti mukama we Katonda bw'awamu obuyinza Bobi Wine yabuteekayo eri n'ennupu ne bagamba kale bwe lowooza ati Amogi yakulonda nkulu n'asika amakooti omanyi bo balowooza oluzungu bw'oyita eno gw'oba osinga ne batamanya is center of power is with Kyagulanyi Ssente wangaala long live Bobi Wine owekitiibwa Kyagulanyi Ssente nagamba abantu bano bamanyi obulumi bannayuganda bwe bayina. Musajja Kyagulanyi abadde eri ali mu kumatiza international community omusajja ali n'asayininga munyago n'amubuuza bwe nabasindika nabagamba temujjangayo munyago gwonna oba kiriga kyonna kubanga Mukama bwe yasindika abantu be n'abakuutira ekigambo ekyo data we 5 n'alaba basajja nga bakaawo ne bamugamba tukusaba ebintu bino wammanga ssebo ekisookera ddala standing aside these core values ez'ekibiina zigamba ki ekibaluwa kansooke nkibasomere ekidumusi kyakwata omusajja essaawa 2:30 Bobi Wine is figure ennungi musajja muwanvu bulungi. That is the constitution. Our president we bagenda okulembera Uganda. Abatanyigira kuliso. That is the semateeka. Nagandi wa kitiibwa naye kwata nkyawera. Naye kwata magulu ndi ntya. Namugamba sometteeka. Era ntumiddewo akabondo akaali kawagira Abasaasi Mpuuga nga mwakyuse ennaku ezo. Nga muwakana bye tubagamba. Era nga mwali mutukuba mbatumiddeko babbebi wuliriza ebbaluwa egamba bweti ebbaluwa efulumye ku mukutu gwa President Robert Kyagulanyi Ssente omukulembeze w'eggwanga Uganda ekyo kibaluma naye Katonda ye yamusiima. Ebbaluwa egamba bweti 29 emuwummuza Matayo Mathias Mpuuga esoma bweti National Unity Platform 29th February 2024 oba bagimusomedde omukulu oba kangimusomere kamugondezeemu
abenyendo mukungwe nabo bakimanye temukwata ssente ya corruption eno struggle efiriddemu abantu ebyaddala oyo musajja Kyagulanyi mumuvumye mwakawenda ka DP block n'otunulya kano ka bedi bwanika nzijja mu maaso ngenda bakubira bedi bwanika n'obulevo bweru oyina kibiina kya bedi bwanika lwaki tosigala mu kibiina kyo ne mutuviira era gwawoza musimanya ekibiina kya nuupu ngenda bibafulengira mu kyaba family mbabuuza mmwe bannayuganda omanyi bano abasajja mulina obbeekalizaamu abedi bwanika nja kubuuza ani president wa nuupu siye president Kyagulanyi Ssentamu deputy we Mathias Mpuuga muganda wa Bobi Wine Western Mole Mugisha muganda wa Bobi Wine nja kuuza gwa abedi bwanika obulevo bweru bino bintu mubijja mu circus babasasula ssente okuva wa Museveni ne mujja ne musirwalira ku bannayuganda ne muloza struggle olwokwa mulya busente mwefula mwe kati mujja kakana nja kubuuza abedi bwanika okujjako chairman Nyanzi ate ng'okitibwa president yamusanga mu byobufuzi chairman Nyanzi yaliwo gwe bw'olaba chairman Nyanzi talina kyagasse ku struggle bw'olaba chairman Nyanzi talina kyasobola kukola abaffe singa mwe betwakiriza ne mumuliraana singa temwamutadda singa temwamuwadde obutwa sibasajja mwe muli babi mubadde okumirembe mwali munyumiriza banyuza fa abaleeta Besigye fa abaleeta Kusemwogerere fa abaleeta Museveni temumujjangako ne muddeeyo mu buwondo abedi bwanika olina PDP bano bawe kaadi baddeeyo namwe musobola okwera mu kabiina kammwe wano wetulaga si wa kusaaga bw'obanga otandise okumanyira omukulembeze waffe n'ekibiina musima okigiraganya ne Museveni mu famire lulu etya Babi alina kifo ki mu nuupu Solomon Kampala alina kifo ki abaana ba Nyanzi balina kifo ki baganda ba Kyagulanyi yatuuza Edi yawe n'amugamba Edi yawe owulira ebigenda maaso tojja mu politics yawe yali parliament material yawe yali asobola okubeera omubaka wa Kira municipality yali yesimbawo na before nga president Kyagulanyi tanajja mu byabufuzi nawe ekitiibwa Kyagulanyi Robert Ssentamu n'agamba yawe olw'ensonga ennene y'abannayuganda neze newunya obungu bw'abo abasajja be batubeezezaako Museveni oyo musajja abedi bwanika gwe mulaba yasituka n'agende wa Museveni mu kulayira nimwe abantu b'e Masaka abo bantu bakite bakuba kazambi tugenda bakuba genda bamugobye genda kubanga abamutyo bagamba buli budde babeera ku CBS ne basasula amawulire wano Honorable Namugga olw'okuba yayimiridde ne Ssenyonyi ne mumukuba propaganda olw'okuba yayimiridde ne Ssenyonyi mutaddewo akabondo mu smart team Mpuuga ani yamuyingiza mu parliament gali maanyi gani e Masaka yali wanguddeyo abedi bwanika wali wangudde lwaki wagira ku kaadiyo Honorable Ssenyonyi bwaba muwadde obwa leader of opposition ababaka abeesikattiriza tugenda bakuba abantu mmwe ndooza kyemusuze nakyo mukiraba mu meeting mu butuuze amaanyi g'abantu we gali tumanyiwo Bobi Wine yajja gezaako mu abaatulemesa okuyingira mu ntebe mu babedi bwanika bwe mwamala okukwata diala fomu zammwe ne mudda mu nju tiwakungayo yadde mmese ogenda ku street z'e Masaka okwekalakaasa wabula ne mudda mu bugombe wano ne tugamba tugenda kwaniriza president Kyagulanyi Matayo Mathias Mpuuga yava buvi ku kisaawe n'ajja Magere president agenda kwenganga basajja Mpuuga amugamba dde emabega nengamba Mpuuga what are you bino siri akatengo ddayo emabega nutuulya bana basajja nze Mirasanafu sigenda kusaaga tugenda kuba nalizi stop bannayuganda bazuukuse ku CBS ekifo ky'okwogera abantu okugenda maaso oli ku NBS sima famire lulu koma nnyoko famire lulu ki bino ebintu bituluma omusajja Kyagulanyi agezaako basika n'abateeka ku bukiiko n'aleeta abeFDC n'aleeta abaaki nenosanga omusajja obulevu obuweeru omusajja ali bukuwalampa ayogera ebyekisiru keetandike taginga Mathias Mpuuga drone ena amawulire namba ya Mirasanafu 0702 222758 Honorable baagala njagala obeere ku video sinakulaba na Ssenyonyi Joyce baagala sinakulaba na Ssenyonyi oba osazeewo mityana egende naawe ojja kiwulira kati ŋŋenda batunuulira n'eriiso George mwabawala mpa Namugga
abawalampa balutamaguza okuba balina essennyonyi bassennyonyi mugezi ayina amaanyi g'abantu. Bobi Wine tasobola kwenda osinga. Do you know who is Bobi Wine? Muli eyo ebibiina by'abasalasala dda. Abasajja mau njagala Mpuuga omanyi bano abasajja mbamanyi. Mpuuga njagala oveeyo olunaku lumu okube mau ayina isitole wammwe, ayina emivuyo gye mukola era kye muva temumulumba era wamwaniriza ne mu office ne musika mugenda kuwulira ddangalaasi fubula mukamwokya. Wuliriza ekibaluwa kino njagala mukisome bulungi. Vidiyo entuufu okumanya etandise. Gwe sheyalinga busheyalinza Rose Sky Media. Ulira. Statement on corruption and abuse of office. Corruption mu Luganda kitegeeza obuli bw'enguzi n'okuzannyisa office oba gifuula ekitagasa. Nawandika bw'ati. There is an ongoing online protest under the hashtag Parliament Exhibition. Waliwo ekintu ekigenda mu maaso ekyokulabisa Parliament, ekyo twakitandika. The protest aims at exposing the massive corruption. Embeera eno eri mu kulaga obuli bw'enguzi obungi. Abuse of office, okozesa office emirimu gy'okwegaddanga n'ebirala. And gross mismanagement of public affairs by leadership of Parliament. N'okwonoona embeera eya bulijjo mu bukulembeze bwa Parliament. Unfortunately, ekyenjawulo, the protest has not only revealed the grand corruption on the side of NRM leaders. Kinuma, Mpuuga mulimba. Tetwali badde mu bino. Kati laba, omusajja bamulankize ne Papa. Omanyi kye kiba kitegeeza oyo w'amazima. Ne bw'abaani agamba muganda wange ettooke walisise. Oyo bamulankize ne Papa. Agenda fuuka mutuukirivu Kyagulanyi. Wulira. Some leaders on the opposition side have had serious allegation of corruption. Abamu abakulembeze kuludda olw'opposition babadde mu mbeera ey'okulya enguzi. Specifically, okugezeseza ddala ekyeddala. Wulira. Our former leader of opposition in Parliament. Omukulembeze eyali opposition leader for Parliament yali Lopu. And the current parliamentary commissioner era aliwo kati nga commissioner parliament, Right Honorable Mathias Mpuuga, omukulu gwe bayita Mathias Mpuuga, ne ba commissioner alongside parliamentary commissioners, ne ba commissioners basatu. Uliriza, have been accused of irregularly awarding themselves. Babagize bewa awo musazeewo bewa have been accused of awarding themselves sente nyingi ez'omuwa omusolo. Era under the scheme wano kabagezi kokka, under the scheme Mathias Mpuuga yewadde abasajja bali mu government bano abasajja betulwana nabo obulira omusulira bulungi. Mathias Mpuuga yewadde $500 million Uganda shillings. $500 ulira. On Wednesday, kati wali okuluma ebox n'ennyindo. Amazi gye gaali gatakulukutidde, gye gagenda okulukutira olwaleero. Bino si byakusaaga. Kulya bulungi. Ennaku z'omwezi lwali lwakusatu. 28 February, olunaku lwabadde nno lwaggulo. President Kyagulanyi nga yakava bweru w'eggwanga yayise urgent meeting ey'amangu ng'erimu ba senior leaders of the party including bonna ba deputy presidents era n'agamba and some of our senior legislators n'abamu abo ba senior legislators ab'enkizo. At the meeting, mu meeting eyo, Honorable Mathias Mpuuga Nsamba ulkanga somenga bakagizo manka baddize mu lufuti. Right Honorable Mpuuga admitted that he indeed took part in this wrongdoing. Nti yetabye mu kutwala omunyago gwa sitaani era n'akikkiriza era ne yeetonda olw'ekyo.
olw'okuba yakkiriza n'adimitinga akawaayiro ka ssemateeka ne kakyogera. He was strongly advised that the moral thing to do in the circumstances is to step down from his role as parliamentary commissioner with immediate effect. Ne bamulagira Matayo Mpuuga. Teeka lyeri mulagira si president awo mukooti gy'obulungi. Teeka lyeri mulagira Asha Biniamisi Asha abo disciplining. Those are champions. They are here watching. Timu Kafitino. Timu butaagala mumira sanafu. Tujja bakuba. Mulimba. Gamba yes daddy. Kakati ne bamugamba with immediate effect. Oba commissioner. Mwa basajja bagadde oba commissioner. Mwabulwana zaake mwe mateeka kati ge gabakuba. Awo mulemu. Katulia. The notion will recall that the values of national platform era tuddayo ku mateeka aga national platform are discipline, empisa, reliability, being reliable, nga wesigika, inclusiveness, nga buli omu ayinobeera mu kibiina, integrity eyo yagisudde ow'ekitiibwa. Bannayisa muyita wa kitiibwa naye ninabukirwa ndoga. Ninabukirwa ali eyandoga. But the champions are there logging. Ulira. Patriotism, being patriotic and service. All actions of corruption and abuse of office go contrary to these values. Nagamba, they also contrary to the integrity oath which every leader of the party saw at the start of this term. Video 2 for eternity. We therefore ask our leaders at all levels to do so. Self-reflection and recommitment themselves to these values and oath they took to shun and fight corruption in all forms. Ne gutwalibwa ku mukutu gw'omukulembeze oguli official Robert Kyagulanyi Ssentamu NTV akawungezi n'erisoma era omukulu n'emuteekako bulungi abaana bano batimu labisa nabo ne bateekako omukono Foto Soja n'ateekako omukono Chemical Ali naye raba kifo NTV wandise gulire soko lirabe mamusaga ne nupu mwe buli munyakuzi nupu togenda gisobola ono musajja yajja kununula Uganda atulaseeko nti can be the president era mugenda tegeera amaanyi gali ludda timu labisa where are you kakati laba wano NTV egamba ekifo kya commissioner mu parliament nupu etabukidde Mpuuga emulagidde addeko ebbale. Era aberi wali katuziza ka meeting awo ku Maria Flow bagamba kyekiddako ogenda ku resigning oba tugende mu ssuubi kubanga bano abasajja bawandisiza n'ekibiina kyabwe tukimanyi bakiyita people power front. Omujjukira bwe twali twagala people power gifuula ekibi okuwandiika people power balamu n'agenda kati bano bawandisiza people power front batimu labisa babano bonna baana bali mu kutambuza message batambuza group teekeno kati wuliriza abasajja bano kati ngenda tandika ku video entuufu omukulu Mathias Mpuuga omululu mubi era obadde ozimbye integrity naye nga nze abantu nabagamba nga nkumanyi kubanga woko tuwaaka bwe tunoonya history wa woko tuwaaka Dr. Besigye ensonga lwaki takwatagana naawe omusajja gwe bayita Professor Kaine Hamba yakola video na warning obukulembeze na Mathias Mpuuga. I know him. Mpuuga Masaka mukwatagana na NRM era ku mikolo mubaaniriza sente muzigabana ebyobugagga bye muyina mazima ddala omuntu abadde ku opposition taba nabyo mubimanyi Masaka ebizimbe biriyo bye muyina mubimanyi wano kuluwe ekyengera bye muyina tubimanyi Mathias Mpuuga data maintain clinical business school ye Masaka Town College ye nebizimbe ebirala beri mbikamu expect ewekitiibwa munaina aske suuti galubindi ennaku ezo yali yaziteekako ne tubagamba tetwajja kufuna bizimbe tetwajja kulya ssente Bobi Wine ebyo nno ebigudde mu national platform omukulu amaze okugobwa ababadde nga bajja boogera ku nsonga zino nga babaanukuza muliro bagamba nti bye mwogera temubimanyi naye olwaleero ate abakulu mu kibiina bennyini be baanukudde ku luno His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu abaviiridde mu mbeera
kubanga agenza okulaba ng'ebikolwa bye bagezaako okukola mu bantu balaga nti ba National Unity Platform ate ebikolwa bye beenyigiramu biraga nti biri against National Unity Platform. N'alaba nti bano balabika baagala nnyo okulya mu lulime ne mu luzise. Minsoni yaabwe yakwegaggawaza ewali ssente banguwa okutuula ku lujjuliro naye okukolagana ku nsonga eyawamu okulwanirira bannayuganda nga tebibakwatako kubanga tewali statement gye bali bakoze ng'eraga nti egatta okulwanirira munnayuganda owa wansi. Yavudde asalawo n'amugamba era oddako ebbali. Atutte muwozi budde eyo gwagamba bateese ne famire z'abasibe mu busiru bwa Abedi bwanika eno statement gye yayogedde kati kamukubira ono w'obulevu obweru. Omanyi eddogo lyewaleeta ku kitebe olowooza sibimanyi mwerimbika mu busumba naye nga muli basajja banyampi n'obatunuulira emyaka gibagenzeeko muli mu bisanja bisatu temwagala kuwummula. Lwaki temuwummula? Lwaki temuwummula ne babeebuusaako kati muli mu kukunama. Wulira ono Abedi bye yayogedde. Abotodde ekyaba nti ekibiina kye kisusse okutambulira ku ntoli z'abooluganda ab'ennyumba emu ekyoleka akati abagake boolekedde nga bannakibiina naddala ng'akalulu k'omwaka 2026 kasembedde. Bwanika ono aweze n'akoma ne ku ttaka nti agenda kulwanyisa enkole naye okutiisibwatiisibwa naddala abaddukanya NUP nti bayinza obutamuwa kaadi ya kibiina mu kalulu ka 2026 n'awera nti ku mulundi guno okufa n'obutanyaga kaggwako ekkeetonye tagenda kulwetiiririra wabula ajja kwogeranga ku ebyo ebikyamye kubanga bwaddene ligambwako nnyiriri okati tukulaga erikirawo ku biro.